Mu kwogerako ne bannamawulire leero ku kitebe kya Notu, omuwandiisi w'omukago guno Werike Peter ategeezezza nga gavumenti bw'erina okuwa abakozi emisala egy'emala n'ensako zaabwe ng'ebyabongezeddwa bitono ddala. Ku mitwalo 6 ageze ku miliyoni 2 ng'akuwerako ekyokuboneza omusomesa ono weena milyango. Headmaster we agenda kufuna miliyoni 2.5. Omusomesa asomesa oluzungu olyoka otegeera okubala kuno okuwandika asigadde ku mitwalo 4. Gavumenti mu mbalirira y'omulundi guno yakkiriza okwongeza abakozi ba gavumenti, kyokka bagamba ensimbi ezaabongezeddwa tezibamalirako ddala. Sawo asembyeyo abadde afuna mitwalo 4 amuwadde 6 gugwo omusaala gwamuwadde gwa mulembe gwagenza ayogerako nti agenda kufuna mitwalo 6 bw'oddayo mu URA osigazako 5. Kati lwaki bano abasawo babajoze bujozi n'abasomesa ne babalekaawo. Abakozi bano bavudde mu mbeera ne bategeeza ng'omuwandiisi w'enkalakkalira mu Minisitule y'ebyenfuna Keith MUHAKANIZI bw'alina okulekulira kubanga alemereddwa emirimu gye. Tulina ssente naye ssente bazikwasa bubi. Ate mukulu MUHAKANIZI ebintu ebikwatagana n'abakozi tayagalira ddala kuwuliriza. MUHAKANIZI kujjako nga yalekulidde kubanga ye takyalina mugaso. Ebintu byonna byakoze ekonomi yaffe eri bubi lwaye kubanga kati siraba lwaki amafuta gati kali ku siringa 15,000. Abakozi okusingira ddala abasawo beemulugunyizza ne ku ssente zaabwe ez'obusimo ze bagamba nti ntono ddala. Yongeze otya LC5 ate ng'omukozi akola puroguramu za LC5 tomufuddeeko. Twetaaga ne balabamu ebintu ebyo nga risk allowance, transport allowance, food allowance. Oluvannyuma lw'okutegeeza gavumenti enfunda eziwera ku bizibu ebibanyigiriza, abakozi ba gavumenti kyaddaaki bavuddeyo ne bassaawo olunaku olw'okwegugunga kye bagamba nti tebakikoze lwa kwagala kwabwe wabula bakikoze lwa mbeera ebanyigiriza mu mirimu gyabwe. Josephine Namakumbi, NBS Amasengejje.